Weewaawo neeyongerayo n'amalindiriro amalala olukiiko olufuga ekibuga Kampala nga lukulembeddwamu Omuloodi Ssaalongo Erias Lukwago lulangiridde akakiiko k'abantu 5 abagenda okulondoola ensaasaanya y'ensimbi z'ekitongole kya Kampala Capital City Authority. Akakiiko kano akakulemberwa PK Ssengendo kagenda kutunuulira ensaasaanya y'ekitongole okuva mu mwaka ogwa 2011. Omusasi waffe katutuuseeko ebisingawo. Olukiiko olufuga ekibuga Kampala nga lukulemberwamu Lord Mayor Ssaalongo Erias Lukwago lusobodde okusunsula ababalirizi b'ebitabo 5 nga mwe mulika abaziguruka Bob, PK Ssengendo na Banja Maria Sentamu, Kaluma Kasimu ne Betty Ntuhe balina omugisha. Olukiiko luno lubaddemu nankulu w'ekibuga Jennifer Musisi lusanze akaseera akazibu okusunsula abantu bano nga bakansala ab'enjawulo bagamba nti tebatuusizza bisaanyizo ng'abandi bagamba nti abamu bakulu nnyo mu myaka. Kindly requesting that you give us chance as members of this authority to go through a detailed background search of the people you have presented to us, just like your office has done, so that we be precautious before appointing this committee. I feel this position should be given to a young person. Oluvannyuma Lord Mayor ne bakansala bwe bamaze okutunula mu nsonga eno ababalirizi ne bakakasibwa. Mr. Kaluma Kasimu, Mr. Bobu Kabazuka, PK Ssengendo Kawesa, Banja Maria Sentamu, and by Betty as formidable people to represent the Capital State Public Accounts Committee. Thank you very much. Okusinziira ku Lord Mayor, ababalirizi b'ebitabo bano bakulondoola ensimbi z'omuwi w'omusolo mu KCCA era ng'amannya gaabwe gaakuweebwa minisita wa Kampala okubakakasa okusobola okutandika emirimu gyabwe. Emirimu gyabwe batandika okugikola tulabe nti Munnakampala afuna kye bayita value for money, nti ensimbi z'omuwi w'omusolo zisaasaanyizibwa nga waliwo abatunulira mu bitabo abakugu. Ekirungi eti abantu bano balina experience ennene buli omu mu field gy'abadde. Ekitongole kya KCCA kibadde kirudde nga tekirina ababalirizi b'ebitabo ng'era ababalirizi bano bakubalirira ebitabo bya KCCA ebibadde bimaze emyaka 5 nga tebitunulwamu. Grace Nantale Kakoza, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.